tuli live mu kivulu kya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, The Return of the Gladiator. Namungi w'omuntu yeesombye edda era w'owulirira bino ng'ekifo kye kyajjudde edda. Atannayingira obudde buno akyayinza okubulwa w'atuula wadde ng'alina tiketi, kubanga bo abantu bakutte obudde ekivulu baadde bakyesunze edda. W'olabira bino nga bo abayimbi batandise edda okukoloobya. Bannayuganda bajjumbidde babadde beesunga Kyagulanyi Robert Ssentamu ng'ate omuntu amaze emyaka 10 nga talinnyako mu ggwanga lya UK. Kyokulaba nti abantu babadde n'ennyonta yaabwe ku mitima era kasita yalanze ekivulu kino baakyetegekera nga bukyali. Zo tiketi baazigula dda ne ziggwawo. Olabira bino ekifo kimaze okukubako wadde nga tannatandika kuyimba, naye abantu bonna olaba nga bamulindiridde bamwesunga era bagamba ffe tulinze Bobi Wine kubanga ye yatuleese mu kivulu kino. Agisetu omusomi wetu watutambula naye. Agisetu bakugamba nti mukubire ku 0703 31 395. Agenda kusomera ku dduwaze wamujja kukkiriza nti waliyo abasajja abasoma dduwa ate ne ziwonya.
Jasema kwa Padema Na mbo chisi yo Na mbo chisi yo Na mbo Mambo juisi yo Mambo Tula kamino Tika kwa mkaru mindi Kulame Nyambala na kako chukunju mire Bindi na lava yange nawe Dea so Sala presa mola afu kukuse Kya kukuli la kato chikumulise Kwa gare nyame chiru machivarume Kuhuwa na dada Kenda gamba mama Nambe tata Bagambe chomuwa na kuwa Kenda rumba jekia Rumbe anko Bagambe Christina nzita Kenda mambale suti Rumbe pasta Bagambe to get there Nango chisi yo Sweet light Aho juna kapilo Lala Kwa mambi Nango chisi yo Sweet light Chinese kodilo Aho The wife of the president. Oh, na na, oh na na.
nti muriwa Nchimanyi mulu ujo njagala Nange nandi kwa gade Na yambo rente bukuti Orumwana ya mbukinga Orumwana ya sarakota Orumwana ya sota yota Kami mano Kakwe eriki Kakulite kabiji Etala wange niki Oh, you so much Orumwana I tell you my friend Thank you so much, Vanai.
Thank you.
mali lona jerangana kungeka kufuze dope ezimochinamba kwela lenyewe. Thank you so much mochiba kamala. Hello, thank you so much. I love you. The big eyes, stop us. Thank you. Thank you so much. Big eye. Banane. Big eye, wherever you are, wherever you are, to check out the Damaso. First lady, I need to get the ball. Hey, I'm I'm going to go to the hospital.
Documentary, the people's president Christopher Sharp. A Chiriwano history in the making, the Chibangao, the Ratchiganda Kubeda, whoever is our Najimuri, Mikumi Kumukoto, Map Media TV, Map Media YouTube channel, President Bobby Wine, Isawa Yona, Isawa Yona, Alinyak State, Isawa Yona, Alinyak State, whoever is our Tambodena Fedoralero. Runaku kwa ruta ndiki tewala netuwe tuwa saba ila tuwe ito ndina tinta genze bulunji ndo zawali wabada gude muwaya mumu manyewe msaji waka wala ata na ye on the other hand tuwe ito ndira ya ebintu tuwe ita genze bulunji ngabe mumu manyolo nsimbera titambula ngabe itambwe ya nitambude na yenga isawa yona Firebase crew elimu kutestinga nanga mwa ulira lukoba kulukoba lukoba kulukoba abada ina jalaga akomeo wano kwa tutu semu chitundu echisembayo His Excellency the only President of the Republic of Uganda ajakuli nyak stage achikube non-stop mpaka kugalao mpaka kuhulira bubi ndoza ave Kampala banama ulide banobeo akasente ndoza lilote mwinami mwagenda kuogeda anti mwagenda nyonga atogu tebe wadja kukaru wade chichi this is full of the capacity ebintu ya abazongo baba nina ambaje baba wade temusula kuhisamu nae but this is full of the capacity yes laulami wa fabaronja ba Map Media TV and Map Media YouTube channels kwa ongeda okubeba za uruna kudubadiru wambu ni tutanse okutuka kumkomerero tutanse okutuka kumkomerero ngisawa yona His Excellency the President of the Republic of Uganda Bobby Wine umubanda wakabaki sawa yona alinya kustate tewachari kulanga kulala nechi ndabye wano doza nachilaba mungkoka mwebali kujia, mwebali kunyirira mwebali kukwe kumirako tuwa gala komentiza za mweyo na jimuri na mutubu uli ya wawoli chichitola vye chichito ya gade chichota ya gade chicho chusi zamu chichoto chetuwa gala chusemu tuwa gala ilo vongero batekeza nti Map Media we are number one online TV kusaidi yenchuka chuka era ngafetu kute omumuli there's no doubt about it
mirongo tibaji wanise ibyo matwa biguze. We gone global. We gone global tuchali local, we are global. Abalabi wa fabalonji kongera okubandiza kumukutu gwa mwe omuganzi ogwa Map Media TV, Map Media YouTube channels yonna gye musinziira. Baganda baffe bali mu kitundu kya Buwarabu twebaza okukwekuumirako, abali mu America, abali mu Europe, South America, the world over. Twongera okubagamba nti tugenda kubanga twongera kulongoosa, tugenda kulongoosa nga tubaweereza quality sound, quality picture, ebyuma byetwabiguze. Abasasi baffe bali live mutala wamayanja naye nga bamanyi ebyuma by'omuzungu saawa emu olunsi bibeerako kahika, naye nga wetuli nnyo, wetuli nnyo. Buli muntu ayite munne kuba kino kyekitundu ekisembayo nga the gladiator, the return of the gladiator. Muli Kampala ennyonta muyina nnyingi, naye ffe tulidde empanga. Tuli mu hotel bagita Intercontinental 5-star hotel mu kibuga ekya London, United Kingdom, ku mugga ogwa River Thames. Yes, hoteri ya bei, hoteri ya amaani, ekifumu kiraba, bantu banyiridde, bantu balidde, bantu banywedde, they having fun. Baade balinda president yewaabwe for over 10 years natalinyako Bungereza wano. Actually yaliko wano last year, naye yayitawo mamutubuuzaako nga bani yakagwako, naye guno gwe muziki gwasoose okubakubira mu myaka 10 gozamanyi kitegeeza. So people are so anxious, they are so happy, they are so nervous, tebamanyi kigenda kuddako, naye nga yoyo the chosen one, the president of the Republic of Uganda. Tuli mitala wa mayanja wetubaweereza, tubetondera bitagenze bulungi, tujja kubitereza next time. Naye atendake binika afune ekyokunywa ayanguweko, kubanga essaawa yonna tutuuka ku kitundu ekisembayo, tukikuba kisembayo. So ate president Bobi Wine.